Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwo munnaffe yambuuziza ku nkozesa y'akafumita bagenda ku nsonga eyo ey'okumenya. Ekafumita bagenda ono mulungi nnyo, amenyera ddala mu abakyala b'embuto. Olubuto luba lutuuse ku myezi 7 8 kitundu osobola okubeera ng'okozesa kafumita bagenda ono. Ajja kuyambako ku nsonga eyo ey'okumenya. Omukozesa otya? Ogenda waali osobola omukulayo yenna, bw'oba tosobodde osobola omukutula n'ogenda ng'okutulako omala omufuna bulungi, naye mufune ng'ofunirako n'akati kano, funa obukoola n'akati kano. Okitegedde? Ky'oba olaba nti nkugambye osobola omukulayo yenna, tekiba na buzibu. Muleete waka beera ng'omwozako, sooka omwozeeko bulungi, omuggyeko ettaka, n'oluvannyuma osobola okugenda ng'oggyako obuggwa buno, obulaba obukunyuulako bw'oti, gano amaggwa osobola okugenda ng'ogaggyako nga weegendereza. Bw'omala okuggyako amaggwa gano ne kasigala kati n'obukoola, teeka mu bbaafu, beera ng'oyenga eddagala lino, liyenge. Bw'omala oddiyenga, by'oyenzewo byennyini beera ng'obitawaaza. Bitawaaze olunaku, osobola obbitawaaza emirundi gyonna. Buli lw'ova okufuuka mu kifo ky'okutawaaza amazzi ameereere, tawaaza amazzi ago ng'oyenzemu eddagala lino lye tuyita kafumita bagenda. Lijja kuyamba ku nsonga y'okumenya. Bwonna bw'okikoze bw'otyo beera ng'obitawaaza olunaku, tawaaza emirundi gyonna gy'osobodde. Lijja kuyamba ku nsonga y'okumenya. Kafumita bagenda ono ddagala nnyo ku nsonga eyo ey'okumenya. Ojja kusumuluka bulungi bw'onaaba onaabye ku ddagala eryo erimenya, oba bw'onaaba okweseza ku ddagala erimenya, kijja kuyamba okuzaala obulungi. Kamba we WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.